Mbakulisaayo nnyo mu kayimba ka Lord Fred Sebata ke bayita Ddole w'omwana, ng'era ennaku z'omwezi leero ziri ennaku 8 omwezi ogw'omunaana 2024. Mbebaza mwenna abakyekuumidde ku CTTV. Tusangibwa wano ku West Small. Jangu tuleetere bizinensi, tuleetere emirimu, olange naffe, togenda kwejjusa. Amaanya Mugaya Faizo, nga bulijjo omusajja wammwe aka Kojja Mpaata. Kati waliwo ababuuzi oba eryo yalijjawa, mujja kulimanya mpolampola. Naye ng'olunaku olwaleero nkomyewo era ne pulogulaamu gye bayita Obuntu Bulamu. Obuntu Bulamu pulogulaamu nnungi nnyo, ebeerawo kuva ku Mande paka Friday, saawa 9 paka 10, ng'era pulogulaamu eno ebatuusibwako oba ebateekebwamu oba evujjirirwa sente ba baganda bange, bamaama bange, bajjajja be bayita ba Linis Generals. Bano ng'oyagala ekintu ekikwatibwa ku nsonga z'amasimu, screen guard, amasimu gennyini ag'akabi, essimu yaabwe wogikwata nga enjala ekuluma oweweera, wogikwata nga ennyonta ekuluma oweweera. Bano bakabi nnyo. Ate balina amaduuka 2 mu Kampala. Waliwo eriri emunyonyo okuliraana Totaala, awo otuukawo ojja kuba olaba ogupande gwaffe gunene nnyo. Ate n'edduuka eddala liri Lukuli, era wennyini awo okuliraana Water, osobola okubeera nga ojja n'abo ba Linis Generals abakwasibwa ku nsonga charger, screen guard, masimu, housing, byonna. Kaki kyoyo yenna, genda okwate essimu y'omulembe gu olinyumya ki. Osobola obakubirako ku 0759 63 90 50, obeere nga oyogeraku. Ate era netekebwamu akasente era abantu abalala be bayita ba Suliam Auto Glasses Uganda. Ate bano banna, emmotoka yange yamenyese, ba Suliam, motoka yange yamenyese endabirwamu, njagala mumpeyo ka offer. Motoka yange muginteeremu endabirwamu, nkoyo okuyitanga ng'obuuka bungwa mukamwa, obuuka bukola ki. Jangu bakuwa endabirwamu ey'emmotoka yo, tobeeraawo poliisi ekugambe ng'erimu olwatika. Aa, ate endabirwamu zaabwe oba ozifunye ziba ngumu nnyo awatali. Bano basangibwa wano ku Nalubwama Arcade, era osobola okwogerako nabo ku 0753 44 18 46, obeere ng'oyogera. Ate n'aba Fezo Electronics, abo bali Wandegeya, nabo batunda charger, batunda naba housing, firimu eza soft copies. Tuukawo obeere ng'okikwasaganya. Ate nga ku channel osobola okunoonyako Fezo Promotions ku YouTube, Mugaya Faizo Official ne Kojja Mpaata owaleero. Olunaku olwaleero, bamaama abali eyo mu pulogulaamu yaffe eno Obuntu Bulamu, bamaama abasanga abaana waka ne mutandika obbatulugunya, maama, omwana ono gw'osanze waka naawaze leero, ani alina otulugunya munne? Nze ngamba nti mwana yeyandibadde atulugunya gwe, kuba gwe omusanzeewo, naye muleeta ekisunguyira. Ye abaffe, omwana omuvunaana ki? Kuba taata we ogenda okumuzaala gwe yali tannaba kulaba. Mutadde abaana ne mubalemesa n'okusoma, ne mubalemesa n'okukula, ne mubalemesa n'okulya okukkuta. Omwana ng'alya naye ng'alinga eyalwala kwashako. Bamaama, kino ekintu mukisuusizza nnyo. Ekintu kyonna kyoyagala okuvunaana omwana oyo tokimuvunaana, wabula vunaana taata. Ye ne taata omuvunaana ki? Kuba jjukira agenza okukuleeta ewaka nga yali takumanyi nti gy'oli. Bw'obanga ozze ewaka, byonna by'osanzeewo bigondere era obigoberere, kuba abasajja ennaku zino abasajja baagala nnyo abasajja abakyala abali principled, ate nga omukyala okola naye wonaabeeraawo ng'olera babayita bangalo bunani mu Luganda.